Mukacho mufumbo tubulya mu bitu y'enjogera y'abakazi baffe naye nze neewuunya abakazi baffe baba batya kale bajjajja baffe ab'edda bo baafumbanga ne balya obutula naye nga tewali gy'agenda ne bakazi baffe akugamba kimu nze obufumbo mbulimu lwa bintu sohoreke wegamba ffe omusajja n'okola tukoze ebbanga liweze naye toyinza kusanga nga kumoto kukulu okwo n'otunuulira abalina bonna amamotoka osanga mukazi yeevuga yeenyoola ati alimu natwala akadde ne ntwala sekondazi zange ne nyimirira ku kkubo walayi nagenda olaba nabale motoka kubi bisatu motoka bisatu motoka kikumi z'abasajja motoka bibiri ng'abakazi be baziri mbatudde ku nkata beenyoola ebya ddala nze neneebuuza ife omusajja naye abakazi nabo bazibu kituufu omukazi ne bwafuna mutuufu omukazi asimbamu bbaawo oluseke ddala bunene obuvubuka omukazi akawala kajja kakusimbamu oluseke ne kakunywa bwobukazi bunywa nga musoke obuwala ne bukunywa nga musoke wenna n'oggwamu bwobuli eri bugulamba motoka naye n'ekyo toyinza nno kyebuuza omukazi gyakusimbamu oluseke n'okalira bwotiwe n'ebinywa nebabikuulamu ehi n'osigaza mali naye emotoka ezo nazibala nga siinaako yadde n'eyange n'ogyo okuvako olwo neŋŋamba ye ntawaanira ki neŋŋamba nze taata zaabonna omukazi w'omugambako ebintu bibya neŋŋamba ye kati omukazi w'oba nga tokyasobola kundabirira kungulira buli kamu gwoyagala nkukolere ki igwe toyina kyonkoledde ojjo nsimbyemu oluseko nywedde bunywi mulinga musoko nywedde ne nammwe abakazi mulimba mugamba mwagala kati nno nawe mukama ne mukama oli mulyazaamaanyi ebya ddala n'otanfunirayo siinayo yadde nze taata za bonna kikyala kinsiya yadde ndi yimirira ssebo siinayo yadde kikyala kinsiya nga kirina ssente nayimirira ku kkubo bonna abakazi abaali ku nkata nga beevuga eyali tewali yalina kimu kyansiya nti jangu nti oba eka tewali yadde kyansiya nava ku kkubo nga nze nnantunulanga atabitegedde ne mukama oli mulyaza n'otanfunirayo yadde kikazi kinsiya nga kirina ku ssente beevuga yinze kwegamba nakola ki nalya biki igwe n'oddaawo n'obeera eyo n'ondaba ndi wane eno neeyogeza ondaba ebikazi ebirina ssente obimpisaako nkulaba sebo nange nkulaba obimpisizzaako weebale naye nange mu bulamu bwange nkoyo omukazi atalina ssente njagala kati omukazi ansiiye nga yeevuga taata za bonna nkoye ennaku eyo njikooye funayo ekikazi kikutwaleko autu simanga zineno zikizaabwe ze baagala buli kaseera simanga mbu biki ebyokulya nange mbabingulireko ne gwoba wasalawo bebasaba sima omwenkanonkano gwajja kati mukama ssebo nfuniraayo anti kati abakazi baagala mwenkanonkano nfuniraayo ekikazi kinkolerere kindiise era noonya omukazi asobola okugumira omwenkanonkano gwange n'abakazi batukolereko wemba musimi wa toyinawo otandika okgenda ng'osima ettooya nti oyagala mwenkanonkano ate omwenkanonkano tegwatugira ye maama mukama katonda taata nsaba mpe ku ssente ezo abantu ze balowooza nti nzirina kuba nkoyo okwewozaako naye n'omwenkanonkano kituufu abakazi nange mbawagira mufune ku mwenkanonkano baganda bange.